atandisedde okuperereza abantu bwawagira omuli omumalako jjajja tava ku main MK project mweteeseteese mutya enteekateeka y'abali tebanafuyizza nnyo webale nnyo webalire ddala Mhoza atambulye mu ggwanga anoonya kalulu principal waali ali USA aliwo oba yakomyewo waali ali mu ggwanga yakomyewo ali mu ggwanga ekisooka byonna ekizibu kya Uganda era ekitumalidde ssente n'okulaba nga Uganda tegenda maaso kwe kuteeka kyekite politicizing kwe kuleta politics buli kiseera politics yali baddewo 2020 mugumu naggwa ne tuzimba eggwanga buli kasente ne tukaza mu kuzimba eggwanga naye twakava mu kalulu era tuli mu kalulu era tumbwa tugenda mu kalulu politics alinganga politics kwegamba ebyo byebitu zize mabega okulaba nga eggwanga tetenajirira gali zingamye kati singa fetu badde mu ntebe kituba tulina kuteeka kesira nti kati tugenda kuva ku bazungu nti ye tuli rwede nedda wawe tulina amaanyi ne tuzuula our areas of strength ne tumanya nti bannayuganda amaanyi gatuli mu kulima amaanyi gatuli mu byabulambuzi amaanyi gatuli mu bya mizannyo ne tugamba kati esira katuliteekaawo tuempowering bannayuganda waliwo budget ezimu president zasazizamu loans ezimu zasazizamu next sinzo okunuma nti emu kuzo zasazizamu ye ya ekwempowering agriculture nenda lokwempowering obo kulwanyisa obwavu naye ate awe wali omulamwa nti bw'obone jja ku bazungu enteno gyokama soko gye empowering bannayuganda bana abali obubi kamalo bateekamu amaanyi kankuba ekyokulabirako nti toyinza kungamba nti ondetedde parish development model ngenda kuwa example ya constituency yange nti constituency yange nina abantu 5,000 omuluka gumu masajja nina 15,000 abantu kale tubona togenda bawa ogenda kuwaako 39% be bantu nge 49 ku bantu 49 that is that 95% bo waddeko naye nowa noleta ngogenda kuwaako abantu 10 ogera kwa bantu 10 ku 49 atenga buli omu ogenda mu milioni emu naye nge milioni eyo gyovuga okuva wano mafuta go n'ogenda ebukedia n'okuddanga gaweddewo niyo wadde omuntu agaggawale tomuwadde naye omuwoze ekiro y'ebijanjaalo egula 15,500 aguze kutiya y'ebijanjaalo emu n'eyakawunga ndoza ne boxi ya sabuni tafunye ne wagenda kuteeka kaduuka milioni eweddewo naye ate olina omumonitaringa azikomyewo kati twalibadde tugamba tutya nti bannayuganda tuli balimi tugenda kwekutula ku bazungu tukole tutya leka tu empoweringe abalimi bwobanga ettaka lyabwe liri fragmented abe nakaseke mwekuŋŋaanye tugenda bagulira tractor tukole kye tuyita mechanization then omulimu gwa president gwalibadde gumu kutambula mawanga gatwetolodde mugule kasoli waffe mugule emmere yaffe abantu balime nga balina gye bagenda okutunda naye obuzibu bwe tulina nti otuuka mu mansion falls nga teriiyo na woteri ya Uganda n'emu z'abazungu ssente bwe bazikuŋŋaanya bwe bazitwala twalibadde tugamba nti kakati MTN otubbye nnyo Airtel otubbye nnyo kati buli munnayuganda ogenda kozesa UTL ssente zikomyewo wano Yes. O making sure nti empowering abanna Uganda ogenda okwekutula ku bazungu ng'olina muscles naye tuli mu buzibu tewali ssente kati otandise gamba ba ne ba kadama ssente zitemu NSSF kwegamba okama ente enkovu eweddewo okay. Norwekyo singa abantu bano babadde baagaliza eggwanga bali badde bava mikolo kubanga balaba ne sente tewali nagenze okulaba baba wa chapati abantu babazze sente tewali wa ebukadia ebukadia nabe gondi bala mwagaba chapati MK project ina doza zeba zeba ya garden netuinza akati road map ya fulumie ene malize ke chapati yes kakati bwange embeera tu sente gwabadaga be ibirungulo byennyama ogaba chapati awo ensobwe kyusa amaaso nawo lino kukyusa envubo
tulina okukiriza nti eggwanga liri bubi, tuli planning le tuli bulude tutya, yes, economically tuve mikolo roadmap ya fulumi, yes. How prepared is your partake nadala ku presidency?